Mukono tuyingide ne President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwati bwayaniriziddwa mbitibwe ebyenjawulo mukwano ogw'ekika ekya waggulu abaana be Mukono baaniriza President. Wali kakeme kati ya gasi kavuze, kewali ya lumezidua, kewali business ya muntu ya gadua, kewali wa ya Ona lebo sebina javira, kutumi dekonyo. Ona lebo alisi na nunji, masaka, onawe kutumi dekonyo mwanyi na ze. Abantu be masake, omuteke teke, omukulembeza, jadadala bakulembeze. Meya, banage mutegeke, omukulembeza, jakulunako olwokutaano. Nengera abantu bayimiride nengera bano bana bato banoze bikola byabwe Mchala kwenda bie size ntonotono yenkanangani na lozi size ntonotono alabye Bobi nabuka mubanga atute dakika munga tanadda wansi ngali mubage sanyu limuyitiriddeko bwabuse bati mubanga maze dakika nabanga tanadda wansi kutaka abantu mukwano gwe bayine eri president wabo muyitirivu nyo wali wangamba nti agezeza ko kunonya kutiri yoli no kugogo bantu bange ebyamazima etiri yomulirekete muli nonyerezako eyo nayo part of entertainment sako nokutwaliriza abantu abali ku live okubabeza beza no bawa ku store bwezi tongeze tiri yo
na yenga chobo manyabambi yenjo kede kumatiri yogano tebiri yomwebale nyo mwebali de dala just kutuwa liliza live na kulaba angate abantu wafe mchivira mu bulungi nyo na ye chobo manyan his excellence are so smart unapo ulwalilu. Thank you so much. Thank you so much, Patrick Kuruzi Selu. Echo chiwani mriomasi wa chiwani mwombuza mwombuza matirio Bethlehem kuta mchari chiwani mwombuza kumatirio jibaita Bethlehem kuta mchari chiwani we wow kuma kutuwa liriza live baganda bange atera no kulaba angatunyu mirwa nga wetutambula mulugendo luno nga temweboa na yenga ye president ali so smart. Ali so smart. The Gambia bantu basanyufu bavayo maduka gabwe ne bavayo mayumba gabwe abana ba masomero ne bavayo mu masomero ne basanyuka nga balabe ku president wabwe ne bamuwubirako laba abakazi bazze n'abaana omukazi abuuze mu bbanga ng'alabye president amazeyo eddakiika emu n'ekikumi. Yes. Gambia sanyu lijura okuta abantu his excellence the president Robert Kyagulanyi Ssentamu is on his way to Mukono district. People of Nakasajja, they have welcomed him. Wow. Na chifu mawutuja tuja. Nkugambye bulijjo simanyi nti ne buno ne kabiriti bukyaliyo waliyo obusimu bwe bayita kabiriti abalina emyaka 18 n'okudda wansi muyinza obutabumanya ne waliwo obusimu bwe bayita kabiriti waliwo gwendabye nako nga kaliko kamera era naye ng'akwata ekifaananyi mama ekiri mu maaso kitokota si kisaanikire kiri ekalaji tutuuse ekalaji bannange kituuse ekalaji luli baba kubatiya gaasi kalaji kiri maaso ekalaji kitokota si kisaanikire abantu b'ekalaji luli baba kubatiya gaasi leero basazeewo maama yayambadde lwebira bamami ali mu myaka gya kyansi nalubega naye naye yayambadde lwebi najja kukuba yanirize ku mukulembeze we kiri ekalaji kiri ekalaji Director wa Muza High School nkulamusizzaako webale nnyo webalire eddala byonna by'okolera abayizi omuli obbawazi basale saako n'obasomesa obulungi tuli kalaji yes ekyo kyenjagala bwe muba temulaba bulungi ngo ŋŋamba nga nkiriningako ku kamera oluusi nfuufu yebezzeeko oluusi nfuufu bambi ate nze mba sikiraba bulungi. Thank you so much. Waliwo akiŋŋambye awo ngirongosezzaako nooza eri kiriya tuli kalaji omukulembeze his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda Mukono tutuuse kalaji essanyu lingi abantu bakwatiridde abaana b'ekalaji juuzi baamubayisaako sipiidi lwe baamugaana okugenda epalisa mu kukomawo baayitawo sipiidi nga babakuba tiya gaasi tuli kalaji omukulembeze ali mu kalaji lengera ekiri ekalaji omukwano ogutali mu kake omukwano ogutali mu guliire omukwano ogutali mu sasulire omukwano ogutaliimu tishati omukwano ogutaliimu pirawo na muceere na suku wabula buli muntu alesewo bizinensi ye buli muntu avudde wuwe ajawule ku pulezidenti wakati mu kwagala mu mukwano essuubi lya bannayuganda ye his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu.
Esubiri abana Uganda ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tebagwanga mumanya domulundi guli kigambibwa nti akalulu kakwatibwamu. Kalaji. Abana be Kalaji baniriza president. Soko lengere gwe, soko labe yo gwe, soko labo mukwano, soko labe nkuyanja ne nkuyanja ya bantu. Wane Kalaji abaniriza president we gwanga Kyagulanyi. Bananga be Kalaji mwebale dala. Kino kibadde kibangawo president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Abana bamulaze love. Bino bye bituga mu 7. Ha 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 ha. Ya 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 ye ye.